Weewaawo mukwano gwange. Tuli mu program Muntu w'abantu, tulina omukyala Jean Nakacwa. Bw'oba omusubiddwa ojja genda ku YouTube. Omusisinkane ebitundu bye byonna obirabe. Kino kye kitundu kyaffe ekisooka, tuli mu katundu akookuna. Jjukira tujja kuva ku mpewo ku ssaawa ennya zennyini. Nga tunyumiza era nga atubuulidde ebintu bingi. We tuwummuliddemu, mbadde njagala nnyo atubuulire. Kitegeeza ki? Maama afudde, tuli mu senior 3-4 candidate class. Maama afudde, bulamu ki? Bwe wali oyolekedde ne banno oba bwe mwayolekera. Fine, abalekedde ennyumba yazimba. Naye really ekitonde ekikyala ndaba ndoza kye kiseera omwana kyetaagiramu ate ennyo maama n'okulungamizibwa kwe. Kyali kiseera kizibu nnyo nzijukira. Paka olwaire ekiyuma. Oba kafero yaluyimba nti wofunira ebingi. Nga tolina gw'obiwa. Obulumi bubeerawo kati nina obukadde, nina obupya bwonna. Kubanga maama we yafiira nga tuli baana. Maama nga yakola. Maama nga yaleeta emmere. Maama nga kutumanyi. Baatugoba nga oluusi ne tugenda ewa taata. Nagagende wa taata waakwe transport, akwe school fees. N'ogende wa taata oluusi n'akugamba sirina. Ng'era oluusi agamba genda tulabe oba n'akuwaayo. Nga tugezaako oluusi bugeza. Taata n'akuwa oluusi. Naye maama. Nga ye byonna mu byonna. Nzijjukira nga basalawo ey'okumuziika. Bagenda kuzikwa saawa bwe ziti, tugenda kukola bwe tuti nga byonna muli awo mutunula. Temumanyi bwe bamuziika ki ekiddako. Obirowooza. Naye nzijjukira ku olwo enkuba yatonnya. Ne tuziika maama. Ennyingi. Obuseerezi. Abakyala be bagamba obwana bwa mpozi eyali Bena. Obwana bwa Bena. Kinene okufiirwa ate maama. Batugamba nti wofiirwa maama olwo ng'okuze. Kati imagine gw'okulidde mu senior 4. Yes. Batoobo mu senior. Bato bange nga bato. Naye kye nkugamba nti omwana akulidde mu hustling life. Abamu basucceedinga. They do succeed. Why? Bahasolinga kubanga bamanyi ayise mu bulamu obwo okuhasolinga. Ate amanyi ali royal, bagamba royal amunyindo rajja wekka, amanyi ali bw'omu. So obulamu obwo maama avuddewo, olunaku ne lukeera enkeera nga taliiwo, nga tugenda kuddamu okumulaba. Ate nno abantu basooka ne bababungirizaako. Babeerawoko. Ennaku bbiri, ssatu, nnya, naye agenda omwomu, agenda okulaba nga musigadde mwekka bwe muti. Namaa ne bagenda. Kati ne mutandika kwetwala mwekka, muli mwekka. Baba waffe omukulu najja n'abeera waawo awaka. Naye nze. Webyakoma. Nze olwo nga nina olubuto. Ndi lubuto kati olwo. Ekiteza maama yagenda okufa nga tebamanyi nti oli lubuto. Naluguddemu kubanga maama waalwala ebyokusoma bigootaanamu. School fees weeziri teziriwo nga takyasobola kukola. Kati awe waava. Obuzibu. Kati olubuto ndufunye ndolina. Maama afa mweruli luto. Tebannalumanya. Because it was April, n'enzala November. Maama yafa mu gwakuna. Olowooza awo mu mataliiwo. Kati nze bamanya nti nnina olubuto ne bangamba omanyi maama. Gende wabbaawo. Katusigaze bano abato. Ani nnyinirwo gende wabbaawo. Olwo ye omwami yali ready okureceivinga. Omwami
yali abera kumpi naffe siwala twabeeranga naye awaka yajjangawo nnyo yalina muwala we yalina omwana omwana maama nga yamuweera yamulabirira muvubuka alina omwana we abeera n'omwana we maama namalayo muvubuka alina omwana nga mukwano gwe around nga mwana wa n'omwana nga naye akuyita maama edda abaana nga omuntu omuyita maama si akuzala nga byali ddala nga maama wo kati omwana amuyita wane wa jjajjaawe kati awo tuva okumanyaganira yes kati bamugamba mutwale nva ngenda mu muziku gy'abeera nantandika okubeera naye kati oli lubuto ate ofuuse maama wa kibebi kino kyokka naawe oli mwana nanye ndi bebi ekira mariyo tubeerawo ndi lubuto ntandika kunywa ddagala yali excited yeyo lubuto yalwagala by then nga bakagulawo ne asa Albert Cook gye nazaalira bwe notula kati awobutuuza ebyokukola n'obiva tokola tosoma anti n'okukola tutandise saatandikako saakolako nentula kubeera na lubuto nga ndina ekibebi kiri nembeerawo obufumbo ku myaka emito ebyo wabwagala wawuliranga nembeera naye nga mukwano gwange so tolina kyakkosa and by then tolowooza nti bufumbo oli awo singa we nyinza kukinyonyola bwe nali nkitwala mbeera naye naye n'omanyi lwaki nkikubuuza abazadde banyiigira nnyo abaana abamu abazadde nga ddala weebali omwana n'akola ensobi ku myaka egyo emito n'amugamba genda ofumbirwe ne wano toddanga naye nzirawo ne ngamba omuzadde ono alowoozaako ku mwana ono kyaba ayitamu nti oba kipya oba takimanyi oba kitegeera nze kati wendi omuwala wange nsenga mbaddembe yani bawala bange n'abeera n'ensobi eyo ng'agiguddemu muleka nakola kyayagala omugamba kyoyagala oyagala ogenda obeere ne bbaawo oba oyagala omale okuzaala olabe kiki kyoyagala bikoza lubuto luno lujja mu butali bwe bwayagalire oba tokigenderedde kubanga nze nzijukira nga nfunye olubuto olwo I missed my periods ningende wa mukuru wange oyo wegambya zaala nesi wange omuyimbi nemugamba nanga tobanga oli lubuto sagenze mu nsi okola wenda kugwa wadde naye oba nemugamba ye nanga oyinda wandika banga oli lubuto ningenda nembuulira nanyini yandi bali nanyini lubuto nemubuulira nti banga mina binzi kwa nino lubuto nanga abakulimba tebisoboka ze mire empeke ha that is how silly I was. That is how young I was. Atera n'abaana bawala bambi bwe bali tulowooza nnyo nti bamanyi naye nga tebamanyi kyeyayogera nga ndowooza manyi nti njakikkiriza naawe ye ndowooza nga olubuto alwagala ayagala ntuzaale nange nengamba it's okay naye bwe nibadde n'omwana nandimulese n'akola kyawulira ekituufu naye n'olekawo nimusupportinga because abaana mwe tebataba supportinga ayinza n'okugwa mu nsobi kubanga senga nadduka ne kulugjamu oluusi nandifudde abakazi abasinga bye tuyitamu abaana baffe bye bayitamu bizibu nnyo bitono nnyo ebibeera ebipya ddala mu bulamu ng'omwana omuwala akiyitamu nga gwetewakiyitamu kale wali gwetewakiyitamu nga wawulira kwe yakiyitamu naye olowooza awulira atya ofunye olubuto oli mwana muto otya nnyo tumanyi kyaku expectinga tumanyi kyakukola nekaba kugoba omusajja alweganye omwana oyo abamu bawulira bewa n'obutwa ne bafa